Wetutuukidde olwaleero nga bannayuganda bazzeemu okwemulugunya ku kiwamba abantu ekizzeemu okusitula enkundi ng'ensonga eno akulira oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba yajanjula mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ssabbiiti ewedde. Olwaleero omwogezi w'eggye lya UPDF Brigade ya General Felix Kulaije ategeezezza nga bwe bamanyi ku kiwamba abantu wabula bbonga eggye tebabyenyigiramu nga bwe babaako omuntu gwe beetaaga bamunona mu bulambulukufu. Yata mukyala we n'amuziika mu septic tank. Twamala emyezi mukaaga nga narrative eri nti drone yatwala omukazi oyo. Mukijjukira? Bamusangawo. Si mu septic tank. Abamenya amateeka basobola okukozesa ebintu nga bino. Ate ne bayitawo kubanga endowooza eri mu ggwanga nti gavumenti yakola bino. Naye nze nsaba mbakakasi nti it is work in progress. Tugenda tusomeseganya ne bannaffe abato abatoyinnyeeko. Ono agamba nti ekyenjawulo kiyinza okuleeta abantu okulowooza nti babawamba y'engeri gye bakwatamu abantu abamenyi b'amateeka. Gavumenti tewamba. Gavumenti yekwata. Teri nsonga lwaki gavumenti yewamba. Ofuna enjawulo? Enkola y'enjawulo yeyawukana. Okugeza bwe bagenda kukwata ali ku gwe balowoozaamu obutujju tebajja mukwata ng'omumenyi w'amateeka omulala. Obantegekesa bulungi. Kulaije ayongerako nti bo baliko omuntu gwe bakutte abeera n'ebyokuddamu era mu bbanga ettono ennyo abeera wakutwalibwa mu mbuga z'amateeka era nga bo tebatereka bantu. Kyokka ono alabudde ku bumenyi bw'amateeka obweyongedde ennyo ensangi zino nga bwekuusa ku bavubuka abataagala kukola. Okulya obulungi twagala essimu ennungi tetwagala kukola. Wakiraba ate kiri muno. Saawa bbiri abavubuka bali ku luguudo boogera ku mpira gwa Mani ne Arsenal. Manya ne nani ne Man City. Gwali gwa juzi siwe guli wa mukaga niba abo gwe bakyayogerako bali boogerako bakola sente bo bali ku luguudo. Wetwogerera bino waliwo okuwanyisiganya ebigambo ku mikutu gya intaneti egitali gyemu oluvannyuma lw'abadde omuduumizi w'eggye ly'eggwanga ery'okutaka Jeno Muhoozi Kineerugaba okuteeka obubaka bwe ku kibanja kye ekya Twitter obwoleka ng'amagye ga Uganda bwe gasobola okulumba ekibuga kya Nairobi mu bbanga ettono ennyo nga ne bannakenya omuli n'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga lino olukulu bamwanukudde nga kino Kulaije agamba nti eggwanga teriteekeddwa kubiteekako birowoozo. Uganda y'ensaale kukunga amawanga ag'omu kitundu kino ekyobuvanjuba okwegatta East African Federation. Ekyokubiri nti gavumenti ya Kenya n'eya Uganda enkolagana ya bwasseruganda era mukimanye bulungi nti President Ruto alimu kubajja. Wali okimanye ekyo? Agenda kubeera wano ng'omugenyi ku independence. Kati tuyinza tutya ate okuba ntwogera ku kyokuwamba Kenya? Tetugenda. Bwati alabudde ne bannamagye abeeyambisa bannansi mu ngeri enkyamu naddala mu kulwana entalo z'ettaka. Kikyamu kozesa amagye mu nkaayana z'ettaka. Era kati ekitiibwa pulezidenti yakirongoosezza n'ateekawo akakiiko ke kakulembera Brigade ya General Lukyamuzi retired. Bw'oba eriyo aleese ow'amagye ku ttaka lyo ng'ogamba Lukyamuzi ekinadiro n'okiraba. Namba bbiri naffe mututegeeze nti Saidi gundi nti batadde amagye ojja kutulaba nga tuvaayo era tujja bakwata. Mu kumaliriza Kulaije asabye bannamawulire okusigaza enkolagana ennungi n'eggye lya UPDF okusobola okukolaganira awamu.